Akulamu obulungi twebikeko ng'abalala tusuleko ng'abalala. Eyo y'embeera Nalubwama Aisha gy'awangaliramu wamu n'abaana be 11 nga bano basibira miyembe era gibasulira olw'okubula ekyokulya. Omu n'akwakweka n'anakuyombesa. Tusuleko ng'abalala tufune ku kyokulya. Ebyensula bya bano gwama b'olaba bwe beebaka tulema kukwatibwa nnyiike olw'engeri gye bagwamu ku ttaka. Tusaba ku buyambi atuwe ku by'okwebika n'emifaliso batuwe ne ku by'okulya. Abaana bano 11 bonna basula Kirende wabula batutegeezezza nti baludde nga bali mu mbeera bw'eti ng'emifaliso wamu ne bulangiti bawulira biwulire. Ebyendya bano bibe ku byampi olw'okusiibira wamu n'okusuulira emiyembe ate nga najjo basaba misabe oba oluusi okugirimira olubimbi basobole okufuna ekyokuzza era olubuto. Ndi mulwadde sisobola kupakasa kati sikyasobola, siina maanyi era olaba singa twatuuse dda ekijja kumala kati bamaze okulyako. Muwala wa Nalubwama omukulu nga naye obufumbo bwagaana olw'omusajja okumutontoza nga olutatadde yasalawo okudda ewa nnyina kyokka embeera eriyo ono aginyumya amaziga bwe gamuyitamu. Ate nga ekitole si kirama nga bw'okiraba bwe bakitunda n'asalako ka naye ng'alimye kyenkana ki. Tutegeezeddwa nti bba wa Nalubwama yamusuulawo n'adduka waka. Nalubwama oluvannyuma lwa bba okumusuula mu nnyumba yasalawo okutandika okulima ekipakasi ku kyalo asobole okunonyeza abaana be ekyokulya. Kyokka nga bwe baalugera nti ekuba munaku tekya olugero luno otuukira bulungi ku Nalubwama Aisha kuba gye yali aweredde olubimbi oluvannyuma bamuwa emiyembe egy'okulya ekkovu gye lyamulumira ku kigere era okuva ku olwo yafuna obulwadde bw'atategeera. Neeyongera okuyiiya bwentyo naye mbeera egaanye. Nosonyiwa okwogera bw'oti njala enjala ate n'obulwadde. Ekizaatu gwe talidde miyembe wagikoowa? Naliddeko naye nga obulwadde sobola kulya mingi bwe gityo. Katonda alaajanidde abazira akisobola okumukwatizaako oboolyawo Mukama Katonda anayisiza mu bbo n'amusima tusembeera kuba n'ezimutwala mu ddwaliro okufuna obujjanjabi tazirina. Lindirira ekitundu ekyokubiri eky'emboozi eno abasawo mwe bagenda okukutangaliza ku bulabe buli ku ekkovu wamu n'obusagwa bwe lirina.